Webale ddala Lugendo Crispo. Bwe tweyongerayo, abantu ababeera ku mwalo gw'e Kigungu basigadde tebalina we beegeka luba oluvannyuma lwa nabbambula w'omuliro okukwata n'asaanyaawo amayumba gaabwe ne bu bizinesi. Kakati basinzidde awo okukubira abekikwatako omulanga okubayamba kubanga mpaawo kye basigaza. Omuliro gusaanyizaawo bizinensi n'obuyumba abantu mwe basula Ekigungu ku mwalo gw'e Makusa wapya nga gutandise ku ssaawa 11:30 ez'okumakya. Essaawa zino omuliro gukutte, gwokya buli kimu, gumalawo emaali y'abantu. Ekyamazima, abantu baffe bafiiriddwa nnyo, emaali yonna eggwawo. Kiteeberezebwa nti guvudde mu kayumba omubadde mufumbirwa emmere, olwo ne gusaasaanira ekifo kyonna, ng'abantu abasukka mu 100 tebasigazza we beegeka luba oluvannyuma lw'ebintu byabwe byonna okusaanawo. Bano wakati mu kusoberwa tebamanyi kyakukolera baana baabwe ababuzaako embale okudda ku masomero. Kakambi kaffe kalaba katono, naye wetweyiyiza naye kaweddewo. Naye omuliro guli gubadde ku sipiidi y'amaanyi nnyo. Abantu bagezezaako okuyamba ebintu ebibaddewo. Ate n'ekitongole ekisikiriza omuliro ne kirwawo okujja, ate wekituukidde oluguudo ng'olulina obatuusa ewali omuliro nalwo nga lufunda. Ekibi ennyo nti abaasenguka mu Makusa, oli omukadde ng'akutte omuliro ne baddamu ono kyala badde afumba, naye ng'ayanika mukene wali waggulu, bamuyita maama Otimu, n'aleka nga aggaddewo n'ajja ayanjale ki mukene. Richard Sekyondo, ssentebe wa Division B, anyoleddwa olw'ebintu ebisaanyeewo. Naye ng'ekifo kino kikwatiridde abantu bangi nnyo. Abantu baffe bamufuna mpola abasobola okulembekera wano, abakyala basobola okuweerera abaana baabwe. Agamba emmotoka ezikiza omuliro zituuse mu budde ekyennaku nga tezirina we ziyita olw'enzimba embi. Asabye abazirakisa okudduukirira abafiiriddwa ebintu byabwe. Nti alina kyalina, abalina blankets, abalina amabaati, abalinawo ebyokulya, obuyambi bwonna obusoboka, mutudduukirire. Ayongeddeko nti bakukakasa nti abantu bwe baddamu okuzimba balekewo emmotoka we ziyinza okuyita singa omuliro guddamu okukwata omwalo guno. Michael Mpuuga okuva mu Red Cross ategeezezza nti basobodde okudduukirira n'okunoonyereza bintu ki ebyonoonese, n'asaba abalina obusobozi badduukirire abantu bano. Tulina abatuuze abasoba mu 200 abawangalira mu kifo kino nga bakola bizinesi ez'enjawulo, kwe kuli okutunda ebyokulya n'ebyokunywa. Baabakuŋŋaanya scrap balabiddwako nga bakuŋŋaanya ebyuma n'amabaati ebisigaddewo. Godfrey Sempijja yakusakidde eggulire lino. Tugenda wumulamu katono, nkomewo n'ekitundu ekyokusatu ekyamawulire agabuutikidde. Tova ku Aban ne Bukedde TV 1.